Nikiri kitya oli ku kisofa? Ni wano era nga bonsanze ndi ku show ndi kuchapa. Mbereyo mu haso ku haso. Teri kutuula tukuze emyaka emyaka gitulagira kukola ki? Kukola bintu biri mu magezi. You know, we are investing. You're investing in so far, like beside music, or in everything to be okay with that, because we're getting there. Nze bisoba bibagamba kubanga omuntu abagamba ebintu bye mutandika bimuyimbirira ne mbuuza bwatuuse naye nga kyemba mumanya ndi muntu mukulu nsevinga nina wenteeka ssente wendaba so neetaaga just buwagizi bwammwe mbiguse byonna mbyetuuseeko nga bwe mumanyi kitegeera. Omuyimbi ayinza olowooza tebalina side businesses ze bakola. Kyandibadde kya buvunaanyizibwa omuyimbi okubeera ne side business z'akola ng'oggyeko okuyimba. Era ekyo kya buvunaanyizibwa nnyo kubanga at the end of that day waliwo wootuuka nga season nga tekola ate nga ffe zaffe tuzijja ku stage, so oba olina okuyiyaako ebbali. Bw'oba noyogera omulimu gw'okola beside ng'oggyeko bino ebya music gukuswaza? Tegunswaza era nguteekako okwo ku Snapchat ne mbasaba bampagire mpola mpola nga omanyi tebisobola kwenkana bwe biti. Nabyo tubisikaasika ne tubituusaako we tubituusiza nga bwe tubasaba batuwagire. Embeera erabika ekutambulidde bulungi Winnie ennaku zino olabika. Egezaako Katonda, God above all. Singa teyakkiriza singa siri wano wendi. Omuntu akulaba Winnie ayinza ogamba tolinaamu guli mutima gusinza Katonda nti agoli awo bw'otyo. Omuntu ng'era bw'okyogedde omuntu aba muntu. Anything about God seetaaga muntu opinion ye kubanga kibeera between me and my God. Abantu bakyalaba Winnie Nwagi oli mukadde yali arrogant oba wono Winnie Nwagi mulala yakyukamu? Siberangako arrogant. Sobola kuyimirira kuno ku kamera n'embeera arrogant. Abantu be bakitwala bwe batyo buli omu ebeera opinion ye oli wadde mbogamba nti nadde arrogant then omulala n'agamba nedda yabadde bwati ne bwati. I'm just an open-minded person which is not usually accepted in our society. Baagala nnyo omuntu ng'ayita mabega oba nga kale afeekingamuko ate kati nze byo byannema. So I've never been arrogant. I've always been open. Njagendako mabegako njagendako mu life yoko katono nnyo if you don't mind. Life yokuba nti munnaye ennaku zino tulaba nti tuyina emabegako bwe twakulabako munnaye omwami oli yali ayingidde muziri ensonga ziri. Era kimbuuza abantu ebintu ebyo nga si mbaga. Mulina kubibuuza wali ku mbaga awo n'obuuza omuntu kakati owulira otya bakuwasizza owulira otya ebyo kitegeera. Naye kati tuli wano mbuuza musajja really bino oli muntu olina omusaayi. Era kati at least nabagamba nti muyina era kiraga nti nina omusaayi gyali naye si kyekintu kyenjagala nziraawo nkyogereko mbannyonnyolewo ebigenda. That's not how I do my things. Ebyange bya relationship byange challenges zonna zenfunyemu ziba zange era nzaziyita mu lwange newe n'abagamba temulina kye mujja kunyamba okugjako okujubisa oba okujerega oba okukola kyetegeera ate nga mbiraba eyo shegeera. So I already know bad energy nagifunaafuna dda, so I wouldn't want to continue talking about my relationship. Oli happy mweno relationship gy'olimu? Ndi happy nga bw'omanyi ekintu ekiwa omukazi essanyu kubeera na muntu amwagala. At least nina omuntu anjagala, that I can say. Nina omuntu anjagala nange mwagala simwesibaako bwesibi kubanga in my past relationships ezisinga nali mbyesibako bwesibi ngakangake but at least this one nkimanyi sikirimu nzeka sigirimu nzeka relationship tugirimu babiri. Alina kyaleeta ku mmeeza nawe olina ky'oleeta ku mmeeza. Byonna byonna saagala like tebibakwatako ne waaba talina kyaleeta like mugenda kuyambira waaba talina kyaleeta mugenda kireeta kyeyandireese.
so ebintu ebya table saagala kubimbuuza neyagalira muntu wange tweyagala ffekka atayagala agende simple as that teetaaga kunnyonnyola nnyo ate kati akola bw'ati atuusaako kino byatampa ne byampa byonna byange byambanzi shegera sanyu lyange naye kati results tunafuna ddi ku results z'omwami kuba munaye omukyala kulobeera naye expect results from you ati mubeerawo mwenga obannaye oba munfunye sponsor tubakolere reality show mubeere nga mufollowinga up buli Monday tubeere nga mutuninga in nga you know keeping up with fire baby kubanga nze ndi firimu namba so obutagikumalirayo wano naye ng'obulamu bwange firimu togikolamu ssente saagala nnyo ngibamalireyo wano nga temunsasudde iri mu namba naye nga enyuma eri motivating. Yeah, it's a touching story, a love story kwegamba byonna mu ebiri si acting ngambye bw'okwata obulamu bwange osobola obukolamu movie n'ofuna ssente n'onkolamu ssente ssebo bw'oba ogisponsorinze bulungi naye bambi tufune olunaku Winnie omusajja oyo muganda tubone kale Winnie tukoze emikolo giri official kalasi fere tugenda bale tukubanja bale tebitukwata anti mwe kati mwe mpimira ku mikolo naye nga abantu gye bali eyo bafumbirwa n'emikolo baabayita naye tebababuulira nga baawukanye okitegeera so kyokola nga nze relationship yange sigipimira nnyo ku mbaga sigipimira nnyo ku ringi nze I live in the moment because life is short. Today if you love me today I will just enjoy that love and orange alwanja banaye nze setwala speed. Yeah, so I'm just enjoying love. I love to be loved. Yeah, that's all I'm enjoying. Oyina oyogedde wali nti munne ebirira byobeeramu wali weesiba ku muntu ono omulundi guno ye munnaye alina kyalaga nti kati ono wakateekero lyati ono mutuufu musajja amba nkifiiringa era omuntu atakwagala oba omulaba nammwe mwe mubyogeraawo oba omulaba so buli omu agenda where they are loved. Doesn't matter where you feel loved, that's where you should go, and that's where I'm at. Mwabamanyi mujubise byammwe naye nga nze kyekyo. Winnie mabegako tulina ebintu bye twalaba baavaayo ne bagamba Winnie Nwagi agwawo lwa buwoomi kiki stress musajja biki wabiwulirako ebyo? Nabiwulira era mbiraba ne mu comments zange naye society yaffe bwekyo any change, any slight change they will make a big deal out of it, especially when it's fire baby. Naye of course nze ndi muntu amanyiddwa abantu abangi musobola kikolamu ekiboozi kyemwagala kyonna naye nga nze I work out, I'm always in the gym watching my weight ekitegeera ne appetite ya reducing amuko mbeera I'm always watching my weight omugejjo gumalako emirembe. Yeah, me personally chinteka into depression when I gain too much weight and I feel like I'm not fitting in in the outfits I'm trying to fit in. Chindeta depression because I want to look good on stage. I want to look good in that mirror when I look at myself. I want to look sexy, so kati sikkiriza mugejjo so mbeera eva ndi mu gym nga I'm showing myself love. Yeah. Nye ebintu ebino bw'obeera mu gym kiki osinga okulwana ku mubiri gwo kubanga olwanagana nakyo kubanga kigenda? Njagala nnyo controlling olubuto lwange saagala luyite mu buteeteeyi. Of course abakazi bakimanyi kyova nga bapozinga bateeka wano obusawo teri ayagala kibuto kitegeera. Then njagala nnyo okubeera with some bit of muscle okubeera nga omubiri tegulebera nnyo kwega njagala mbeere nga ndi well shaped kitegeera. Yeah, so okubanga nnako flesh naye nga eri nga mulimu muscle. I love that. Abantu okuba ne baleeta obwo obufaananyi Winnie bwali bukadde obufaananyi nga balaga nti n'ennyashi eweddeko tokyalina yadde ennyashi Winnie Nwagi
gwe baleetera Winnie Nwagi oweddewo akoze kiki ekimumalawo? Siggwangako nnyashi mukwano. Nyashi is me. Kitegeera? Lwakuba nnyashi yange teringa ng'ey'abalala be bayinza like teringa kye bayita nnyashi. Maybe bo bayina kye bayita nnyashi nga bw'oba okirina bwe kityo ekyefaanyiza bwe kityo kye bayita nnyashi. But everybody has nyash. Azawi has nyash. Vinka has nyash. I have nyash. Zafaran has nyash. Buli omu different nyash will take out different nyash. Shagera. So it's just not like the nyash you wanna see on me. Yeah, I have my own nyash. Yeah. Ekigendera ku mubiri gwange. Ebintu Winnie. Kyakuteeka muli wa feeling otya kuba abantu balowooza nti munnaye Winnie just byanse sabusesa. God forbid. God forbid. Abortion. Antu bachajjamu abaana. You have no idea. Anyways, kwana yene mufuna. Okay, they are seeing me, they are watching me. I have fans. Yeah, omanyiwe n'okubeerawo nga tebakulaba nga tebakwogerako. Man, there is a way you feel about nice mass chali ku scene. So kiraga nti ndi ku scene mu ndaba. So kati goyinza okwanga olaba kabina oyagala okupima naye nga nze wendi fire baby the girl them sivangawo omubiri gwe guli tekuvangawo. Yeah, it's just, you know, some bit of sexy that you're not used to. Yeah. Actually, nice you work hard. Okola nnyo mu gym eno oba gym ye second gundi osimanyi lwaki? Yeah, it's my happy place. Era ntero kiteekawo ko mugondi mu caption. Mpulira nga bwe mbeera mu gym, mpulira nga I'm alive. I feel alive. Like I can buli kimu ekigenda mu bwongo ekigenda mu maaso mu bwongo bwange nkirowoolezaawo. I talk to myself at the gym in that mirror. It's not just snapping myself and showing you my body. I talk to myself. You're beautiful. All the good things. It's some kind of self-love that I give to myself, and I cannot miss out on giving myself love. Yeah, so I always find myself there any free time that I get, and there is nothing important to do. I hit the gym. Abayimbi abaliyo nga tebagala kukola gym, most especially nga ate bakyala ate nga bazaalako dda koze ebiseera ebisinga omukyala nga yazaalako dda ebintu bya gym oba guba mutima oba kiba kiki? Guba mutima, gym mutima kubanga it's hard. I can't say it's easy. It's hard, you guys. Nange waliwo wengenda nga sina maanyi. Then it's about pushing yourself. You have to push yourself. Ne woba toyagala yambala ogambe banayi sina maanyi ngenda. That's how I do it. Because at the end of the day, it helps me. It helps me with my confidence, mental health. Kwegamba china engeri chechiboostingamu your energy. Kitegeera bintu bingi, you should read about it. It's not just the body. It's a lot that's attached to it. Angana atera okuba nga nkuta watukubira lugogo n'ogiba byatula neekola bweti. Twalabye before gwe nga tonagikuba twalaba Cindy yavayo naye n'agikuba. This time around twalabye King has twalabye Shiba. By the way, nga tewajja ku gundi ya Shiba. Sagala mama ngenda. Yes, you were there. Oswadde. Naliyo. Twali waawo nga tunyomera. Okay. So kati bw'otunuulira Shiba, bw'otunuulira bw'otunuulira Winnie Nwagi, bw'otunuulira Cindy. Kati gundi eyo girentinga otya sofa? Lugogo eyo girentinga otya? Kuba kati munnaye tulaba nti Shiba agikubye wagikuba. Anti kiraga nti kati lugogo tugimazeemu amaanyi. Kati ffenna tugimazeemu amaanyi. Tekyali kintu kigambo tekisoboka. Abantu bagikubyekubye. Okitegeera, so tekyali kipya nnyo. Kati tulina okufuna location endala ate eri biga. Tulina okubyepimapimamu byonna. Tuleme kwekuumira mu bufo butono. Kitegeera, tubeere nga tugaziwa mpolampola kati tomanyi oba Nambola eddako oba wherever oba ne lugogo yennyini bagitutereereze bateekeko bagifuule somehow enclosed. Kitegeera
tubeere nga having our shows zaffe tewali nkuba kututawaanya, we don't have to worry about ebisooto kitegeera naye nga ensonga ya lugogo kati yeyiyeisha enafuye kati abaana bagikuba abaana bagikuba era oyagala kuntwalaawo bambi mwagala kunzigyamu awo naye nga kyobamanya ffenna twagikuba lugogo temulekerawo ogitukube nnyo lugogo tugikuba lugogo tugikuba tekyali nsonga nnene nnyo. omwaka guli mu kuggwako, do you have any preparations ezigamba nti olina kyoyagala okuweereza abafaanizi bo oba osuubira okubanga oddamu okubanga okukola location endala venue endala eyokubanga olinawo enteekateeka yonna? Of course this year we are almost done with this year, so we've had enough concerts this year and we are also expecting some concerts as the year ends. Even next year it was have a line up shegera so tuwe ba artists abalala nabo basooke basooke bashiningeko wanga tojja kuvayo buli kiseera gwakola concert buli kiseera. It's not about you, like we are so many in the industry, buli omu alina oshiningako shegera buli omu n'amanya bafaani be nti bannaaye kizaamu amaanyi. Abiseera bisinga abantu bavayo ne bagamba mbu Shiba mu kujja ku stage bwe yalaze ku unveilinga lubuto mu kifo ky'okuyimbira abantu. Simanyi kati oyagala njogerewo kyawo oyagala era njogereku ensonga really? Nze naliwo nendaba buli kimu ekyaliwo, it was so beautiful. Kwega yali show enyuma okulaba shegera baali baagala aveyo ati era yagala asooka alujje kaluteeka eryajje Winnie nako twagala tukolere concept eryenjawulo oba ogenda leeta eriwa okukolera concept ey'enjawulo gyogera okujja nayo omulundi guno mumpagire tusooke tukole omuziki n'abawagizi bawagire ebyo mu maaso tunaabiraba. Ebiri mu allegations ebigamba mbu wamambu Swangs Avenue tekyali part of Swangs Avenue. How true is that? Ekyo ekibuuzo mukimbuuliza ebbanga ddene wallaahi ate ggwe naye nga si bituufu. Kati wano ndi kuki? Wano ndi under who? Oba mbayitire Julius abaddemu ekibuuzo ekyo muleme kuddamu kimbuuza. Mulekeraawo okunjagaliza ebibi. Kyaliyo bulungi nnyo. Tukola nk'oyo okukibannyonnyola. Nja kuvaayo nze kennyini bwe naaba nvuddeyo bagambe nti kati nvuddeyo naye nga mulekeraawo okunjagaliza n'ekintu ng'ekyo. This is a good family kwegamba ekintu kyessejjusanga kitegeera, so mulekeraawo okuleeta bad energy ku relationship yange ne Swangs nkyaliyo nnyo. It's just that tuli ba artists kati twawerako kati balina okwati balina okujjayo nebajjayo noono tebajja kubeera ku nze nzekka sinze mu Galanda. Fenna tuli mu business, we are trying to get the money, fenna we are trying to get somewhere, so they will not focus on only me. Tuliwo bangi nye nga gundi temubimubuuza azawi nye nga temubimubuuza mubibuuzeeko n'abalala. Nze bwe musanze ekyo ekibuuzo ne mukimbuuza Swangs bw'eba egobye omuntu ejjayo kennyini nebagaa kati ono tumumaze si kyekyo. Ate ebiseera ebisinga sisuubiramu bwe yina n'obudde obwo bw'ejja ebannyonnyole omuntu yennyini yajja n'abannyonnyola, so it will be me. Stop thinking like that. Winnie, omuntu ng'anaakula naawe oluyimba nga muyimbi munno alina kutuukirira Swangs nga record label yo oba gwasobola okujja naawe nayogera naye koze ebiseera mulimu abantu abagamba nti omuyimbi bw'ati ankalubiriza okukola nayo oluyimba. Swangs as a label, it's a very busy label, so sometimes it's also oba olina tuukirira nze ne tulaba oba kinaakola kubanga nze agenda akuteekako eddoboozi naawe oteekeko, so it has to be a mutual understanding between two artists. Naye nga waliwo yali akutuukiriddeko gwe nga mukazi munno. Twetuukiriranga naye nga waliwo ababeera batya, then kisinziira bw'ojja gye ndi me I welcome anybody as long as there is talent and ebiseera ebisinga mugamba mbu oyo
oli muyimbi munene ku ye omukaluubiriza n'omuwanvuya tekiriyo yaawo. We are all looking for a good song, right? When we go to studio, we are looking for a good song. It doesn't matter. Ni oba wakajja mu industry. Kasita tugenda mu studio ne tukola oluyimba olulungi. It does not matter at what level you are. A good song is a good song. Talent is talent. It speaks for itself. Chegeera. Bamanya Katonda abakozesezza nze okuyisaawo amangu. Then nawe nobaako ne wotuuka nobaako ne booyisaawo. So there's no big deal. Your last remarks, Mama. My last remarks, bambi mwebale kunjagala, mwebale kuwagira Fire Baby, mwebale kuwagira music wange, na kunjagala for this long, by the way, because ebiseera ebisinga I have so many songs eziruddewo naye nga bwe nzija ku stage you still sing to my songs. You don't get bored like of my songs. I appreciate that. It's a blessing. And you know, continuing okumpagira nange mbateekera, you know, mbaliko nnyo. Mukama akuomu. Amina. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.